Basagambiza ngamwoza lombo ya wedde yatuwadde mawule bafu I'm here to confirm Salim Saleh fu nabagamba nti omusajja ono Salim Saleh yafangira ku mwezi 19 omwezi ogwomu na 2022 previously since nasoka ngomoika nasoka ne mweso nyo ne muleka bombika ne bambika kutusa nafuna confirmation okuva media mu modroni zange nezija ne confirm nga ti yafa ina chidda mu fu yafa kati abasajja n'abakazi babadde batula okusala entoto okujja pressure ba izinze batya pressure ku media ne bategeeza propagandalist bwabona ku media bona simanyi bani kasasiro ne bajja ne bamala okwetegeka mu Uganda tulina mu kituyita mainstream media okuli TV ezokwananyi ne ministry ne media ez'abantu obuntu neza government mwezili kati video zino zoneza afurumye ezibalaga nti Jeno Salim Saleh kanda na hoja ali njara soka bategeza monange zona media za bwa information info zitia kati abasajja bano bategese ka function owasalimu salimu ziga bwe bakategese ne bagala bakozese nge nkwaso okujja video bili enkadde za different functions okuzireta bazikozese ze editing ba spreading propaganda blackmail okudivertinga pressure jibali nyo kujomula bwa salimu salimu listen tutandisebwetuti Mwala wa Salim Saleh Esther Mugurwa Mwala wa Salim Saleh Ono mwala yafumbibwa mu mwaka gwa 2009 yafumbibwa nge nakuzo mwezi 2007 omwezi ogw'omunaana 2009 kati video je baba letedde nga Salim Saleh wayo mwala we yanakuzo omwezi 2007 August 2009 eya mwala wa Salim Saleh Yozo botegede bulungi nyo. Eifana ibe nayi balese byonna. Bi party ke bikadde nyo ne video nkadde. Video jibage mbu Salim Saleh awadde yo mwana ya 2009. Ngina kuzo mwezi 2007 omwezi ogw'omunaana. Bwe bagambye nti yabadde muziga. Video eno omukyalo ono gye yayogedde gye berabidde okweditinga mu video zonna kanka batere wano mangu nyo jala kabayisa mangu nyo Mwenye kwa mchalo na agenda kuongera. Mchala ywa gambie, ono, bela bido kwenye tinga kao. Maiba na basaji na baga break, baina kao mentali, norugongo baina kutono. Bako sebo video bo na, gabo video baje bo na, buwa second sana motante boda na chika na wapostinga ku internet wo na. Kati wawusiri baina, bo na bako te video zino, bazi kwa siza simu. Beba kwa ase simu, nga, ate, bako watila ku TV, kwa jebo kripo mwa kusindika ku show media. Mbagani mkolo gwa nakuzo mwezi za 2007 omwezi ogw'omunaana na 2009 lipo wasomo walo no kati bano bera biddo kujja mu kakiripo ako ako mu kyalo oyo nga agamba nti omukolo gwali wa Kereni Kayonga so nga batugye nti omukolo gubadde wa Salim Saleh oba gubadde wa Salim Saleh ewa gubadde wa Salim Saleh ebuziga kati what is the difference between Buziga and Kereni Kayonga's house or home kuba Kereni Kayonga ali n'oluganda ku kugundi ku mukyalo wa Gen Salim Saleh okitegedde kati zomutegedde bulungi nnyo kati video baziba sindikidde ne mugamba musajja gyali kati kambadde bulungi nnyo mutegere bulungi nnyo ogwe mukolo ogusooka nti ono muwala Esther omvubuka yamuwasa bamuyita Alexander bamuyita Alexander dindako omvubuka eyawasa muwala wa Salim Saleh yali yasomera Mwiru Boy yali yasomera Mwiru Boy Ya jomu wala wa Salim Saleh na mtu wanga na kuzomu za vili mwesangu mwezo gomu na bili abili mu muenda. Omvubuka ya Ronald, ndizie sekaziga, mamoteka uli ya sekaziga.
by Ronaldi ndizeye sekaziga ono esteri ba muwasa ina kuzomweza vili mosambu omwezo gomwenda na bili bili mwenda ye video jibarese kadibone bagamba ntio kwanjula kwa wadebu ziga na yo mchayo limo video ene nkade yo bili mwenda akugamba tuwali makagani tuwali makaga gamuchara kireni kayonga sosi uziga kati video zibaba wadezo nazo mozitake double onji nyo mozise mupapala smile umbi ya tuge msajia buafal tapa kumidia wichibichi. Wait a minute. Kati waluo video endala. Jibaba wade. Video endala. Ye no mwami ono. Jukila. Bala basaja bando nyezo vokuwa bili kumina munada banonya. Baka teka mo almost million kumina tani za dola bando nya Lumbuye. Ne mu meetings za batula mweza family kazi ba functions wo gila Lumbuye. Omwami ono ya yogira amanya ganga bali ku function yeyo. Function gina jiba tegeza bulonji nyo. Ne bifonga sila ba tegeza function. Function yeno yeno walo. Chenja kala mutegele bulonji nyo. Function yeno yeno. Wea yogire ligambe yu. Mujira bulonji nyo. Function wea yogire ligambo. Nti anonya Lumbuye. Nekatongole Julius. Yeyo function. Function yeyo yaliludawa. Yeyo function yaliludawa. Kandu wavile kuontono. Function yeno. Yali during COVID-19. Era function yeno yali esoma wait kuba na kino kyaliko Gen Salim Saleh attended the first social function in 12 years bino byali bigambo byani bya Gen Muhoozi kwa yo function ne bagenda masubaga due to the COVID-19 restriction the ceremony started and ended the area and it was attended by the few family members close friends including Moho's uncle, Godfrey Aine, Sodo, Mike Toyota, Shedra Kanzeire, Violet Kajubiri, Mokonzi, and also attended the function. Function yeno, yali mubiri gumo, yali ya September, 23rd September 2021, you function yi, kwa yayo gerida vidi yeno. Eno. Yenda ko. Because for me, my job is to be on the ground. Think about the chuck. After a bottle of winning, you should have to catch a gum one. You can wear no one who messages that we shall say much meeting in the world. And when I'm going to wear, we have this. Mbagambi function ya mbili mwenda ngena kuzo mwezi habili mosavu mba wade date zale na kuzo mwezi habili mosavu omwezi ogomo na bili mwenda kati mwene wabe editingida videozi ni wabe editingida kati Salim Saleh yona joli yovoli mofili joli yoda I don't care wa joli nenze na gambi you are dead ila wafa let the pressure mount on Museveni ya kutilizi mwamudamu wabuzike but as we speak right now I have all rights to tell all any propagandist on social media mwakubi wafu nze temu nsobola bile bintu bina ku gogo jebiri zino videos zona zili edited mwa de videos bili ze mwaga segase okwogera ku Lumbuye kyaliwo ku function kuba kibira mu state house mjoba ngati batudde no uli olinga jja funtu mwenda ma simbalolo mbabuli de deti mikolo chija mirundi ebiri nga janja ulokati mucha manja chi na yeri msima NTV nga bibu yeti simanyo na gabi wati muka sebo muno nyeze mwakasi pendika kubili yoni kumina satweza dola